Kiguddewani. Omuliro guno ogutebereezebwa okuba nga gusaanyizaawo ebintu ebibalirirwamu obukadde obusoba 13 wamu n'ensimbi enkalu obukadde 4 gusaanyizaawo enju ya Kansala Iga Ari Masengere ng'ono yakiikirira omuluka gw'e Nabikakala ku lukiiko lwa West Division mu Mubende Munisipaali. Omuliro guno ogusaanyizaawo ebintu eby'enjawulo okuli kompyuta, laptopu, ebiwandiiko eby'enjawulo kw'ossa n'ebintu eby'omu nnyumba ebiwererako ddala. Poliisi oluvannyuma lw'okutemezebwako etuuseeko mu kifo kino n'ebaako by'enoonyereza oluvannyuma lwa nannyini nnyumba okwekubira enduulu. Okuva 2008 era nembadde era nga sinaana kumala kusoma nga mbeera wano nga nnyambako eggombolola ery'okuba mbadde siina kitange ng'era banyambako bampayo akasente. Nannyini nnyumba eno Iga Ari Masengereze alumiriza omukyala Nabbanja avunaanyizibwa ku mayumba n'ettaka mu ggombolola eno eyamumyuka Bageza mu Bwakabaka bwa Buganda gwagambye nti bamaze ebbanga nga bagugulana ku nsonga ezitali zimu. Naye mbaddewo n'embiranye okuva Buganda lwe yakyusa abakulembeze ne muba akakiiko kano akazze akabaddeko Mwami Kirumira. Mubaddemu omukyala Nabbanja abadde ambeera bubi nnyo ng'agamba nve ku zino ennyumba nti baagala tuteekawo ssomero ng'ekintu ekyo n'ekinyonyolako bakama bange ababadde bannyambako wano eno ku ggombolola ne baŋŋamba nti siina kuvaawo wano eno. Kansala ategeeza nti omukyala ono Nabbanja yabawambako ebintu bya bavubuka omuli olusuku n'ekiyumba eky'ensolo. Bageza Development Association naye era kyawambibwa buwambibwa nga kikulemberwamu kaweefube Madamu Nabbanja era kati ye yateekamu ensolo ze n'ate abavubuka abaali wiiringi okulundiramu ensolo zaabwe baakibalemesa. Yenna amala Grace ng'ono ye muliraanwa wa Iga agamba nti alina omuntu gwe yalabye okumpi n'ennyumba eno era ekyaddiridde kwe kuwulira enduulu ng'enju ekutte omuliro. Wabula ye nannyini ssomero ly'ebyemikono Ambias Ampire agamba nti obuzibu bwavudde ku masannyalaze. Ngenda owulira ng'abantu bakuba enduulu bagamba muleete amazzi ebintu biyidde enju eyidde nesooka nenyumira ddakika ntono tonera kumpi distance ntono nnyo ne ngamba enju eyidde tyampisewo nga tewali kiriwo. Era ndowooza masannyalaze kubanga era abaana babadde bantegeeza teoluusi emisana abadde abajjako ye n'asigalako. Wabula bwetuukiriddeko ku Margaret Nabbanja bino byonna abyegaanye ng'alumiriza omuvubuka ono okwesiba mu nju y'eggombolola ya Mumyuka nga baatuuka n'okumuwa ensimbi apangise awalala wabula n'alemerawo. Agamba nti ebintu bingi ebidde byonoonebwa ku mbuga eno wabula nga tebamanyi bakiba byonoona. Kino kyagambye mbu baamwokezza ffe twamwokezza nga gavumenti ya Ssaabasajja singa twali twagala kola ekyo tebaali muwadde ssente kuvaawo. Amyuka Mumyuka Bageza Mate Robert awakanyizza ebyogeddwa nti omukungu wa Ssaabasajja ali mabega w'ekikolwa kino era bw'atyo n'avumirira byonna ebyogeddwa Kansala Iga. Kiriza bategeera omuliro gwavudde ku ki ate tetuninaako obuzibu muntu wa Ssaabasajja Kabaka naffe tuli baanira batukwasa okukulembera bana. Ono awadde omuvubuka ono amagezi ensonga zino okuzikwata mu ngeri y'obuvunaanyizibwa awamu n'okwewalanga okukonjera abalala. David Ssebugwawo yakusatidde eggulu eno ku lwa ABS Television. Kiswanti ettaka lye tuliko si ttaka lya muntu si kinomu wabula ttaka lya Buganda.